Julius Katongole mumira nsanafu mtandise video ngamba sharing kubanga nina shocking news abamu bibaluma bwe ngamba shocking news nze china unyiso omuntu novayo ikatwalwa abantu bebasasula okujjo kunafu ya abalala ojja kulaba abantu abamu abavayo nti balwanira Fred Kajubirumbuye ngaba matu bali tebamwagala Iranga basanyufu webala bakatongole nga yogera ku Fred Kajubirumbuye nga wali obusajja ku mutima kaga lwachi katongole tasirika lwachi songa ya Rumbuye tajireka echo chetu yeyo weeks bisatu yesonga lwachi kisigadde maulire tuchabanja Fred Kajubirumbuye abamba ino obusajja ku mutima abalabali abali ku Twitter mubere ku Twitter buli omayi nengeri ja tambuza mu information yo mu revolution Mwabanga gundi Rumbuye bamugoba ku choto nakuba ku choto nakola pages nalanda kati some people instead of teaching people how we can move ahead bali awo bali awo bali bali South Africa beyambula bwe yamusinchi maze ngeze ku video se sharing Julius Katongole mumira sana funtandi se ngenda kusoka na maulire akaliwo esawa zino Eranga maulire gano nsaba mugategere bulungi baganda bange bechiruma era kibalumire ddala kubanga maulire ngalese kangende mwaka izi sharinga video muliyo mutya mikwano jange mujebaleko mchimanyi kwemuli era mundaba nemba gamba ntitebinagwa nchano nyano archives ndabe ngamba wa amaulire agaliwo mugwanga Uganda Yagalo batege santi president omulonde owegwanga elia Zambia ichirema yawandikira omukulembese owa Uganda eyalondebwa president Robert Kyagulanyi Ssentamu muite Bobby Wine namugamba sebo engeri joli omukulembese owegwanga Uganda eyalondebwa nkusaba obere ku mukolo gwange nganda iranga president owegwanga elia Zambia era mukino president wegwanga Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu ebaluwa eno netuka ku mutimbagano gwe nga president omulonde amuyita ebaluwa eno yali bweti ulirisa gano getuina okusoka nago United Party for National Development eche chiwina chiri Zambia chechali dobu kulembeze wegwanga ulirisa mbozi The Secretary General's Office into office eyomu wandis muite Secretary General mugwange lya Zambia ulirize mbozi abiri mu abiri Augusto biri abiri mugumu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu in bracket Bobby Wine National Unity Platform Uganda Dear Your Excellency ulirize Dear Your Excellency, invitation to the inauguration of President-elect Aikahinde Ichilema. Ulirise mbozi. Inti tukuita kumukolo ogwo kutuza. Mama nyawu. Ulirise mbozi. Tukuita okubera kumukolo ogwo mkulembese ngala ilanga president. Kwa ulirise mbozi. Nenda kulia Museveni. Museveni yatuse nakankana napipira nakola buli kimu na omusajja agenda kundabisa omusajja talabika ku mukolo ulira the office of the secretary general of the united party for national development UPND in conjunction with the presidential inauguration committees request the presence of your honor inti oluchiko olutegeko omukolo n'omukulembeze n'ekibiina ekya UPND mu ggwanga erya Zambia lukuyita sewa mukulembeze wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu obere ku mukolo nga president wa Republic of Zambia Ekainde Ichirema alaira ulira ulira and Mrs. Mutale Nalumanga
as vice president nga ne misezi rumu mamisa mutari na rumanga nga lairanga vice president ngena kuzomweza abiri munyaga stuliri zembos video tandise bakade bange ichirema akoze record kusema zinga Africa yaise abobana babagendo fuka ba presidents wenjogera Nelson Chamisa omusajja omuzibu Nelson Chamisa mumu manyi bulungi bamu iso ya tuse dila kumukola abaddeko Laira Odinga na ya abaddeko President Robert Chagulanye Senta Mwami Museveni wegamu gude mukutu Iti Robert Chagulanye Senta President Owekwanga Uganda E yakuwa Museveni ne government ye akaluru nakiriza Museveni na gamba ngenda kuswala bananga kana ako mama nyabu ngenda kuswala Bobi Wine atukwali bamu addressing nga directed president of Uganda I Museveni aye sijja kukiriza Bobi Wine babadde bamutegekedde speech mugwanga eria Zambia nga agenda kwogera asomese abavubuka ababaka wa parliament abantu abenjawulo nga bamugambye sebo president elect of Uganda omukolo kasitagugwa bwe guti omukolo kasitagugwa bwe guti sebo tubadde tukusaba president Robert Kyagulanye Ssentamu ogenda addressing all elected ministers appointed ministers in Zambia Museveni ne government ye ne security ye gaba gudde omu lasta abayaye bamuyise omu lasta ebaluwa Museveni bwe yagirabye ko nagamba mama afudde nze omwana afirike mutegedde kati bakulembese be bamuyita what is behind nakubira munywanyi we oyo gwe bakuba akalulu namubuza is it true namugamba tata sebo these revolutionaries these revolutionaries are sabotaging us na mugambo yo Bobi Wine tata chiri eno chivuga buvuzi chiri eno chisibu nyo Museveni nakaba natula wansi nakama kosetia nalemesa enfuruma ya Robert Kyagulanye Ssentamu I repeat Museveni ne government ye akatengo the katengo is taking you why this gentleman this elected president of Uganda Kyagulanye was invited to be one of the guests of honors on such historical day. Kati kolo sachi ba iseye. Kwa teba kuise, nechukuruma, nosi isa Bobi Wine okufurume gwanga. Kati kankuwe agariwo. President Chirema, obede ababuza, where is Bobi Wine? You people, mu programs, Bobi Wine, abantai nokuwa kumanjo. Where is Bobi Wine? Nima mgamba kase, nagamba, please connect to the Zoom. Connect to the Zoom because nienda kuswala. That hero, omwana wa Afrika, omwana Chagulanye, bandai Chagulanye chata kose ku Uganda. Katonda wange, mechirume chivarume. Bobi Wine will be telling you, olaba. Na ilo tinga nabala seri fana njibamu iso president wa Kenya dako. Owe Uganda, ono Kyagulanye Robert Ssentamu. Yakuba Museveni akalulu atemba tegeza. Inti Bobi Wine agenda kutula muntebe. E bange litalili ya wala. Security agents, please, get it from me. Bobi Wine is going to lead us. Era mchino, mwami Museveni na sabotajinga. Enfuruma ya Robert Kyagulanye Ssentamu, president wa Uganda. Aba. Embassy, tugenda barumba. Mwasabotaji nze mfuruma ya president omulonde. Olwaka sajambu wa muita batia ni bata ita mzei wafe. Nena mwe, mutule wansi. Otekuwa no Bobi Wine mwami Museveni. Aniasa wano kubari presenting ila. Matange bintu wabibumba ntumwesi bategera. What is behind? Ne mwami Museveni ogenda kaka santi. Bobi Wine ya kubakaluru. Abana mwamu addressing the president elect of the Republic of Uganda speech was mwade kati olumaze Bobi Wine kumacha na kubira ichirema na hello yes president Kyagulanye yes president anengamba checho kona dance wa Museveni nechibo nebi mukabia Bobi ya marayo echo nchimaze ngeze ku video ulilise mboz ngeze ku Fred Kajubirumbuye ali yansu kemiko ali sharing a video bino tebichi alimu kusaga bajita openi roof katugenze mumbere nzibu omutima omutono vao
kati ntandise video enegenda kubera nzibu abamu bagenda kuyomba lwaki katongole atandise okuleta amazima inze mugija kunekula komeka mama nyabo uliriza kati kanonya no mwaka ivuzi posi kabuleke ndeta posi mama nyabo tata sasira nkafune enda kubanange kakati bakadde bange soga Fred Kajubirumbuye kandete wano kandete voice recordings anja batagesa bakadde bange soga Fred Kajubirumbuye isawa zino efuse ensonga era walu akantu kenonya naye abasajja bano tebabanga bakakutemu aha nkafunye banange tusabe nange dobozi lino njawabategeeza bakadde bange ngeze ku nsonga Fred Kajubirumbuye ekisookera ddala ng'omwana bwakebera mu archives waliwo muganda wange Adamani Daku wayogedde waliwo ebintu bye wayogera Adamani Daku nze Julius Katongole mu mira sanafu essaawa zino tuli mu investigations Adamani Daku njagala mumumutagingire lwaki embozi pato of Uganda gye yayogedde nebye yayogera oyo musajja eyali asula ne Fred Kajubirumbuye Adamani Daku yakola live nga Fred Kajubirumbuye alias Kemiko ali bamukutte eggulo ye navaayo nayogera emboozi yennyini patovu Uganda gye yayogedde Adamani Daku nayogera mu katambi wano omwana kaali mu kunoonyeza nayogera bulungi Adamani Daku nti sources ze eziri awo we bakwatidde Fred Kajubirumbuye ze zamubulidde ebyo baganda bange njagala obategeeza ebigambo bino buno bulamu bwa Fred Kajubirumbuye nze sina kye njagala ku Adamani Daku mbadde nsaba mukulu Adamani Daku ka audio life gye wakola enkeera n'olaga nti emboozi nga pato bonna omuwala n'ayingira ono n'afuluma n'oli n'akola buli kimu n'obyogera Adamani Daku yemboozi pato era gye yayogedde where is Fred Kajubirumbuye essaawa zino fe abanoonyereza abaasoma criminal investigation Adamani Daku emboozi gye wanyumya ani yagikubuulira ekyokubiri Adamani Daku wanyumya bulungi n'ogamba sources ez'enjawulo zikubuulidde nti Fred Kajubirumbuye alias Kemiko ali abasajja baamuwamba n'ogamba baali ba poliisi era ekyokubiri eyakuwa information yeyo n'akulaga nti Fred Kajubirumbuye yawambibwa sawa bweziti ne bweziti Fred baamuwamba lwakubiri Adamani Daku ye n'avaayo ku lunaku olwokusatu n'akola video n'akola live n'ategeeza ensi nti yali akola mu factory yafuluma n'akola biki n'akola byonna nga bwe babyogera katika tugatte dots omwami akola mu factory ya mwenyini emboozi gye yanyumisa part of Uganda teyawukana yo twagala otuwe mukulu Adamani Daku omuntu eyakubira essimu ekitegeeza amanyi eyawamba Fred Kajubirumbuye kankebere mu noonya wano eddoboozi lya Adamani Daku Simu zino ezaala isi mama nyabo kike mwagala okunkola investigation zatandise list voice list undeko kakati
baganda bange bino si byakusaaga. Umwana kankeberere wano mu archives mbadde nsaba kansoke mbaletere akantu kano mu dakika ntono nnyo kansoke ndeta akantu kano mu dakika ntono nnyo kubanga message eno yetaagisa mupemu dakika ntono and I come back. Bakanda bange nkomyewo nze mumira sanafu lete nkofira yange baganda bange yeye nsonga tewali kusaga bino ebintu bya kugatta dots sharinga video esawa zino kyekyetaagisiza ddala kugamba sharinga video kubanga tutandise okugatta dots ensonga Fred Kajobirumbuye alias chemical ali si ya kusaga era tegenda kutekebwa muzanyo kubanga ensonga ya bulamu gwandabe sawa zino mbagambye kamba playingire ebyo byembadde mbagamba mwenna mubiwulirise bulungi era musengeje tulabe ensonga amazima gali luddawa era abantu abamuloza lwaki tubalemerako muloza tuli mulwali bino si bya kusaga amazima gali tufula agedembe nze katongole Julius yes linda komba lage mbagamba nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu President oweggwanga Uganda kamale kufuna kantu kano mulindeko nzija bulungi tewali kusaga kintu kino kye tuliko kya kusaga sharinga video kakati uliriza video aha baganda bange mbagamba ebigambo bino tetulemera ku bantu yino uliriza sona president omwana namugamba nti listen nze babagenda nsugulira awo nkole ki mfulumemo somone nemo kulia ona akola chi na foma mu bira sikala muyeka ndumbi bwe sikade muyeka there was this guy omulala atabira mu nyumbira akola mi factory ushitegera fabric factory akola mu bambi akola nyo zabi kafa ya koyi so this guy we yakomyewo usaje baze wase ne bamulinda sasa zwedanga munana 10 ndoza 12 na bidi yao then ndoza nokura rest team bagambo why tusubije akanyo kugulao nchi nenga shira kama mwali tusangamaza kwa famina ti mwali na akanyo kula chi kugulao so what happens then bale bakula steam arrestiwa baje kubira ngo baje sifute ko banga bagaju liga ya kuzechi akanyo kugulao ngo bagala kula chi either you want or not baba ino kutwara baje kubi jibaro menye so nenga bale saja wadeba mateka tabadenti baba saja batujua wabi chino
musirine za kula kula na umutu wabanga mutuju wabanga simebe mafia simebe kuzirikia wakubila polisi nga kubanga lumiese musajia musiri musajia mugezi nyo ya lewe kubila polisi na bagambu wai wana bazo kumupu ata wano kumupu wana esi bategira nyesi ya taki ya responding ama angu zesi za kula kula na sebu sebe nimi sebe nimi yao so what happens then ono gai vile mimba buli na mbija kusosi ya matuwa badoku uchi kweche chifu mwana diya genzi ya sika dara hundi yao alabia mbira na zanga kwa information hundi what's going on munderi ni wabweru na mugamba mune wasaji kaleka kusazeko kati ono gai wa fabriki ono bambi akoma uo awakaze kumula kwa wakola nyo akoma wako uye so this guy we had to say we had to say waka nate kama chisumuruzo chisumuruzo chingate chigula uo because mbu yesi vide munda chisumuruzo kuchina kama ili munda kupojane chilate chigula uo mubi manye haba ina mayumba bame bata ina mayumba mwenga basuza basuza mija kunso nyo nemboze ya basuseko atakila kutambula nga tutu travelinga nemboze ya kususeko so vina mingi zako bagu mwendeza sauce ya bandeu wino wali na kulichimu ne sobola kudawano kumiaka jange nebitu ne ndoza yange sinza kudawano ulida gambie adamani daku wino wali yakola vidi yenu nga Fred Kajubirumbu yeba mkute ulidi sembosi yakola vidi yenu bamu kwa atalu akubili kuroku satu omukulu ono na kola video nge na gamba yafunye information hiyo na era yena atutegeza bulungi ti omuntu amwadde information yabadde ku source wenyini ebyonga byapeninga hadamani daku yenga ye yabaja abera yawangalira yakubira ebikonde bye nagenda kulyato mugwanga eryatake omugwira eyagenze kulyato ye mwenyini ani amuwa information yenu banange bintu ze katongole saga la sente za abantu mbagamba we need Fred Kajubirumbu ye pato information je yayogedde adamani daku jayogera era yabagamba akikaka samu statement ye inti police eyabuturuchi ye yakwata Fred Kajubirumbu ye uli resemblance how it went wakaze kumula kwa wakola nyo kwa wako uye so this guy on ya manya atia adamani daku mtiono mfubuka wa factory ulilisa adamani daku ya manya atia mfubuka factory ntibakola nyo era akola mu factory akoma awo akoye adamani daku mwage na nerich ne mugenda kulyato bino mfubuka factory wabima nyotia nga atamu process yonna gote tuina wetu wakula bilanti uvo genzi wa Fred Kajubirumbu ye embosi patofu Uganda jeyanyumia nawe yeno ye nyini teya uka uwa factory jeyamu gamba basaja adema mateka toba denti basaja batujuo wabi chino atenga ayogela confidently nti abasajja bari ba mateka sibe banawabu lichyo you know chitegesa ye mwenyini mustatement ye adamani daku na gamba nti sosi yafunye kwa yetu bina bitu tubijemo kusaga ulira za kula kula na umutu wabanga mutuju wabanga sinewe mafia sinewe kuzirikia wakubila polisi nga wacha kube chini chino na gamba sinewe mafia zibiko zibitia uliriza mutu gende masi mbisi musajia musiri musajia mgezi nyo ya lewe da kubila polisi na bagambu wai wana bazo kumupu ata wano kumupu wana esi bategira nyesi ya taki ya responding ama angu zesi za kula kula na sebu so what happens then ono gai vile mimba buli na mbija kusosi ya matuwa badoku uchi kweche chifu mwana diya ulira gambie bine bintu yemba buli na mbija kusosi ngani pakna Uganda adamani daku obija kusosi agambie mbija kusosi ngani awe wali question mark obija kusosa ni abikuwa patofu Uganda bakutomeza nebo omwana oyo asula mu nyumba nazo wano nembyogera ne basasula bali abeyambulire South Africa bali abatagoloba ne batandika okutumanyira kati katongole ntandi sete mujja tusirwalirako sikada round yao uliriza mbera nzanga kwa information ngi what's going on
Munderi no wabweru na mugamba muna ya sadika lalega kusazeko kati ono gai wa fabriki ono bambi akoma wo awakaze kumula kwa wabakola nyo so what happens then umwana na mugamba nti listen nze babake